olunaku lwagandaalo kyensuubira nti buli omu yatudde dda ewaka abamaze okulya ekimere mukiridde abamaze okusaba nammwe mwakomyewo dda ate abagenda ne mukucakala mu bifo ebyenjawulo nammwe muli mukweteekateeka naye akadde ka mikolo ate nambaga mwebale kutuuka ku mazaalibwa ga Yesu Kristo. Mwebale kutuuka ku lunaku luno olukulu ndooza mwenna kakati mugamba nnaki kansuubire nti muli bulungi yafunye obuzibu naawe nkusaasirako ggwe nga terugendedde bulungi waliwo abali ku bitanda abafunye obubenje obw'enjawulo bambi sorry nga sinneeyongerayo nsooka okusiima n'okutumirako abantu bano wammanga Joan Stacy Vienna Namuli ne mukyala Claire Kawenja bambi mwebale nnyo nange kuntuusa ku lunaku luno nga nfaanana we nti kyemukola kyekisinga okubeera ekyaka impozi ne Vicky edita wange wamu mwenna n'abukedde famiry mwebale kubeera nga mutuuse ku lunaku luno abalabi baaki b'emikolo n'embaga kubukedde TV bambi siyinza butabeebaza kyemukola kyekisinga okubeera ekyakabi tulina n'emikolo ebiri ogusookera ddala tugenda kubeera n'okwanjula wali kyalo eggayaza katundu bakayita Namavundu bwe tunaakujjayo n'ate munnange tukutwalewa ndwadde mutwe banono nga baweza emyaka 50 mu bufumbo bwawe balina empozi nnungi nnyo era ng'ejja kubeera ng'ate ekukwatako naye nga tulina mikolo gino ebiri katini nnyo okusooka obbazaayo ku last sunday ekyaliwo twabatwalako uwa tabatalako ekatende mu maka g'abakadde ba Bridget omumbejja oyo mwamula bulungi n'omwagala we Philip bananga okwanjula kwali kwa kabi Bridget yalina kasumaali yanayogeza kimbejja entimba yali nnungi era nga basooka kusaba nga bwe mwabiraba omukolo gwali munyuvu kakati ate we twabajja eyo bambi ne tubatwalako wa eri esoroti kumpi kinno ku kyalo Arum era nga ye Teddy yasalawo okubeera nga naye akkiriza atwale sweetheart we Simon Peter maka g'abakadde be era nga no Simon yasiima nnyo nammwe mmotoka esaagala kulwayo tetuveeyo tutandika n'emikolo gyaffe ebiri nga tugenda kusookera wa gayaza wali ku kyalo bakiyita Namavundu mu maka g'abakadde baanino Nakato Nabira omwana alina baby face alina smile era nga ayaniriza sweetheart we Sulaiti hey, omukolo njagala ogulabe bulungi olabe entimba bwe tunamaliriza tujja kubeera nga tukomawo ate n'embaga yaffe tutandike n'omukolo gaffe mbagala nga bulijjo bwe tuba tutandika emikolo gyaffe egy'okwanjula tusooka okutunuulira n'entimba wano nno nga ye Nabira amanyiddwa nga Nakato Nava n'omwagalwa we Sulaiti wali eggayaaza ennamavundu maka g'abakadde ba Nabira baasalawo okubeera nga ddiko bakozesa kala ya white ono nno baagattamu ka red akasaamusaamu ne kala ya black kalasa kamubiri ko kane mu bongo kamboganda kalasa kamubiri ko kane mu bongo otoli chiriwe chichene na mfula ndayile jubo kubwetu mi pari mucha fiondo muvude cha fiondo wo ye chitange de wazi na wovanya ndarote wazire sumu mato kama sikuwa kitange nawe basazeewo nti mbakule mbere bali nayira nze mbumbalagire naye n'otera kitaffe wabajjewa wakudumira akitange si wawakudumira kitange twategedde nti tujja mbakulu tujja nga tukwetikidde muzze mutwetikidde era nga tukenjogerera ye tabutikidde omutaka nkoa ye nanti nga tuleese omukulu Kizito bwe tugera ku baana abawala ewaka abagema bano nno basalawo okubeera nga bambala budresi bwabwe obukola embitengi obwali obwa white nga wansi waliwo kala entabike omwali purple green ne kala endala kakati nate waggulu nga bayambala ebikofiira okusobola okulaba ng'ate bajjuliriza ekitengi kyabwe era nabyo ebyali ebya culture byabafaananya obulungi Oh
okubayingiza mu kidaala abaana b'obuwala bajja ne babuuza ne bagenda era nga muno era mwe twalabira abaana abato ababuuza abaali bambadde gomesi zaabwe eza pink nga pink ne white nga beesibye n'ebitambala byabwe bulungi era ebaalabika bulungi abadde yalwala obulwadde bwa bulijjo bulwadde ki obwa bulijjo buno obwa bulijjo daddi buliwa obulwadde tomumanyi bwe bayita tokativu emyaka gyaffe obwo tebwali bubuze bugu n'omulembe gwa digito kati oyo omukozi otyo omuwaddeyo ka first aid omulwadde oyo wangi ngenda muteeka ku drip daddy ku drip bagiteekawa kubanga omukamba ne simanyi drip ngenda gimuteekako kuba kasitali bubi nnyo anti naye akubuziza nti ogimuteekawa ku mukono mu kifuba ku kugulu wakati ntoyinzo gimpa obuwira simanyi nze ŋenda gimuteekako daddi kale ogimutaddeko Amuna mama le, aye ji, we
mi hana amuna mavali. Like T-Bone. Misinde mtumba Mwongere ngalo bata ite mkowa Misinde, misinde, misinde mnyumba Tuambu kilao, unyini ya uwori Yambu kilao, misinde Baby come over Kitange no nobugambo mu bisiki tudala kiriza maganda bange ne banyina zebe ntembese bakugira amavunya mu ngalo yoro kwagala okujukira Sekabaka Daudi Chwa nga yasoko kubenkana moyo lwatu zibwatu kenga zigama anti bwe chwa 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 kitange no nebola banyimiriddo obuyinja atenga nesa zobwero kufana nda mutaka omu kimwanyi musaza lya baffe lya kanga omulemezi wow ensonga ya buwango bulombolombo nenno ne bya Buganda songa atera muri muni Bitango lovenele kwenye songeyo yeah. Kili zano ntandule kubigere Okufanyuma mpanda gali mpaka kudimwa Olonchele geno kuniga nige Ono kaka sizanche njomo bijende seri mumu kaka Susi ya mkataga Ilana ntegezanche agabobu kumoye chiami wabirelewa muite kayobia yeah. Nansaba mbeko wengkolobo za uluvanyuma neti kechuandi kochi nonchilete maka lizoko Kitange chansanyo sanyo Na wenge ya itako musete ndikero Mwanda aliko kujia wano Ngenzingu ziwe li didara bili mwenda Muzova lino, yeliorua lero Kudimase no, ekome kerela Kuruna kuruno, uruawa mwenye
kitange nafe chovola mienkoko tuwaji kutemu mwa era kati kusabo muganye tegezo oyo kyami wabiri oba muite kayobya abensangi zino bategera mangu bomuita senga na kinku mukusenge kensonga za abana abawala na ddala babajiddwe ekirowoozo ky'amakulu okusenga ku mutala sebuyise bomu eri musingo basenge wano okumpi abayita wabiri mu busiro kitange n'omala omuganya nze nakkiriza dda nti gwono bajjanze gwe nasoggoza mumuwe engalo ye taata saagala kudda mukeremeta nga gulandiga anti agenda nawoza yaswala amagulu n'omubuuza otwala yakusamba ttaka bannyinaffe bwe bali era kambaleete batutegeze ensonga eyo Banyi na ze mukalire era tukyogedde mukulu omwami oyo agambye nti mumu mwemuli yabalagirira oluggya luno n'amaka gano yeggule nedda ssero waliyo abagenyaabo waliyo baaba wange ekituufu yasinga okubamanya ekyo kigambo kya ssuubi okubanga gutologulinga takuli walanga busungu era senga mbadde nkwewunyiza oli Francis nkana munyo obugalo bannange ojjukira ne twali tunywaka akyayi kwa afirikana wali oli mu bwangu newerabirawo galubindi zo zino kati ze nkuleetedde ate era senga wangamba nti taata ebya family planning yali tabimanyi ngaamanyi nnyo family planting kakati senga gwe engeri gy'oli nga ikwe kya person gw'ojja okukola omukolo ogw'okubagabira amina mwanyinazi mwagaddeko kimu ebiseera bikuumi
bo basiwe ne bajja bo I'm not going to get it.